I'm a new girl. Nali ninako eyo gye nali eyo bayitayo kasenge gye waliyo jjajja wange wakiseeyi. Nali nvaayo nkomewo nga nkomawo ewaka n'ew'omusajja ne ngwa ku accident wa boda. Speed yali adduka nnyo ngaate waliwo patrol ya poliisi eyali etuyisa kati ne piki n'ekuba mukanya ne tugwa. Mukugwa okugulu ku n'evumba lyakyuka lyava mu kifo eryali lino okubeera. Omusajja yeyawaliza nti okudduka. Yagenda agamba mbu takyasobola kubeera nange, sirina kye nsobola kwekolera mbu kati ninga afuuse omulema. Then y'ensonga gye yagenda wa. Bwe nagwira abaali bamulaba baali bagamba ali alina omukyala gye yali akola ki, yali akolera eyo. Naye nze nali sikimanyi. Kati omusajja oyo wali tomulina mwana? Mulinamu abaana babiri. Sawa zi. Yes, sir. Abaana bo bazaala ddi? Waka bazaala oba wabazaala ddi? Omu namuzaala 2019, omulala ne muzaala 2022 mu gumu. Kitegeeza mu myaka ki? Yes, sir. Ate mu mboozi gy'oyogera ogamba omwoyo okala ddi? Anti tulunde nga twawukanye kati oluvannyuma lw'okugwa yadduka n'agenda n'andeka n'olubuto. Kati awo we nazaalira omwana ye ng'amaze okugenda. Ojja otya okujja ne Kampala? Okujja ne Kampala naviira ewaffe Kiboga kuba nze banzaaleyo Kiboga. Accident wagifunira wa tuddeko emabega eno gy'ogamba? Nagifunira awo Wakiso. Wakiso. Kuleka sengejo. Kati ojja otya e Kampala? Okujja e Kampala nali mbeereyo Kiboga. Nali ntuuse mu siniatu, bwe ntuuka mu siniatu sente taata yali kale alina omukyalo oyo gwe nali mbeera naye si yali anzaala. Kati nze nga nnina amagezi gaali mangi ku baana be nga nze basinga ki amagezi. Kati n'agamba taata oyo yekka gw'osazeewo okuweerera. N'amugamba ani agamba stepmother? Nkira maama yandeka ndi muki mwana mutu kuba maama yanzaala omwana omwoyo taata. Kati bali abalala baana ba stepmother nga be ntwala nga baganda bange kuba baali baana ba taata. Na musaayi gwange bali abaana tuli abaana munaana. Okubeera n'amagezi amangi nasobola okuweerera kati stepmother ndowooza kyamuyisangawo bwe kuba kale nga omanyi era kali tekabulamu ng'ansosola abeera ansosola kale ng'ansojja ng'abeera agamba daddy mbeera n'abavubuka ku luzzi bishika taata bambi n'anyiiga naye ng'ate si bwe kyali. Bwe wali obeera n'abavubuka ku luzzi? Nze nagenda nkuluzi kukima amazzi nakuvaayo. Kale nze nakula ebyo ebintu by'abasajja sibiriimu nga si byendimu ennyo. Esooka nali mbatya kuba nali mwana muto bayipen. Esewo nali nkyali mwana muto wasobola kukola ki, okwasaganya abasajja ate nakusoma. Kati taata bw'akizuula nti maama akola ki, agezaako okunemesa kubeera waka. Namugamba mbadde nkusaba omwana oyo omutwale ng'omwana ki owuwo. Kati omukazi nga kale agenda kukyala agamba abantu nze omwana simwagala biki biki sobola kubeera naye naye saaliyo nga beeyagala ne mukazi wa jjo omwana biki ewaka. Maama yali yagenda dda nga nkyali mwana muto. Kati maama nga agenda jja nga nkuze kuba we yagira nali ntuuse mu siniatu najja. Kale naye n'atandika okubeera nga ndabira naye nga talina bulungi kale ssente. Kati maama wange n'amala kuba baali bayawukana ne taata n'apangisa ku kyalo. Bayitawo ku bbiri Kiboga ku bbiri ati wapangusayo n'abeera eyo. Kale mbeera n'ennyigirizibwa stepmother tanjagala waka nebulya kale nga n'ekyayi nendiramu omuwala oyo Aisha nemugamba Aisha embeera eri bweti Aisha yaliwawo. Aisha yali wa ku kyalo awatuzaala ku kyalo kyekimu naye abeerako ne Kampala. Yali abeerako ne Kampala. Kakati nangamba Mariam tokaaba tokola ki naye kampuyiiza omulimu oyiye butya bw'osobola ogenda okole ki obeere Kampala. Nangamba e Kampala osobola okubeera n'oyiya embeera. Nangamba naye ogenda ngenda kusindika e Kampala ne sikusindisa kwagala baki basajja
njagala ogenda okole abasajja be Kampala abanyi nomugamba kyesinga okwagala kwekola nangaa naye bambi wadde olina amagezi ku ssomero obuddeyo osome nemugata atalina ssente zikola kizinaye yali asobola okuwa ssente zikolere omuwala oyo yali tasobola yasiiba ewunyanga amagezi ge nalina okulaba nga nali nkomyemu eyo kiraasi kyekyaga emisambu nina amagezi bina bye walinga okola ebiraga amagezi wali okola ki kale nakulemberanga nnyo nga nsobola obeera ku ssomero ne nkulembera abaana omwaka mulamba ekyo ng'abaana basigala banneewuunya omwaka mulamba tamu zibeera ssatu nga ogwa akulembera kati ekyo oyo omuwala bambi we yakizuula nti maze okuva ku ssomero era nga we nagambyeko emabega wali nandiringira akalimu kali ka mobile money n'entandiko kati n'asasulira omutwalo ku linki okuva ekiboga okutuuka e Kampala baali baleeterawo omutwalo kati bwetuuka eno e Kampala waliwo abavubuka be baali balina okuntuusako ogwo omulimu bantuusaa bulungi tebalina kizibu kyonna kye bantuusaako kati bwe bantuusaa netandika okukola kiseera kyatuka akalimu ne kaggwawo omobile money ne yeekyanga nakola ebbanga lyenkanaki ku mobile money nakola emyezi gyalinga musanvu kuba ye yanjigiriza woli abasaba banjigirize sibimanyi owa mobile money ye nantendeka namugamba abasindikawe bati ssente bajjawo we bati tugirako wezi tusindikira wezi bwe bityo oba wakumpanyanga ssente ze nali sizikumpanya kuba nali omuntu kale by then nalimu omuntu nga nga ntya n'okukwata ku ssente z'omuntu kuba yajjanga n'abalansinga ebitabo oba n'akuwa gundi ssente naga njagala oteekeko gundi float wa ssente west kati nga tolina ngeri gy'ogenda zikwata nkuzikumpanya naye yanjagala nnyo kuba yangamba weebale kubeera muwala gundi mwesigwa tontwalidde ssente abalala azibba n'akola ki n'agenda kuba nali sirina ndaga muntu nakozesa nnyo obwesigwa nanneesiga kati mukunesiga kale simanyi kyaleetera mukyalo oyo kubanga mobile money yatuuka eseera nga takyagala nkoleki ng'aggalawo kale yatuukisa n'agamba naye ninakuba enjagala ogenda simanyi oba ogenda kukola otya yagenda saamanya kuba yali weekendi kati ku mande nenkeera ku mulimu nesanga nga wagale netukula saawa zaali nnya kati baneiba ne bangamba be nali nsemberedde awo okumpi ne bangamba naye omanyi omukyalo yalabika takyagala okoleki omukolere kati kwe kufuna omuwala kati omuvubuka yali akolaki atunda amagi nga ndi kumpi awo nangamba ne waliyo omuwala abeera eno ntebe mu kitoolo nangamba bamuyita Vivian alina botika ayagala omuwala agikolamu kwe kundiringira ku gundi eyo nengenda netandika okukolayo kweyo botiki ya Viviani olifuna sente tudeke emabega wali ku mobile money yali akusasula ssente mmeka yampanga 2200 buli lunaku nga kwe kulineranki kale neeyiyanga olumu naye nga yansasulanga 2200 buli lunaku ngayo lanki tagikuwa yali Kampala nkyo tudde ku botiki kati bwe mbeera ku botiki netandika okukola we natandika okukola kale nembeerawo kale omuwala oyo Viviani teyampisa bubi naye ekiseera kyatuuka nga yalina omuvubuka ndowooza eyali amukolera botiki eyo ng'amuyigganya akole ki amuggyeko botiki eri kati omwana nanga asooka weetegulemu botiki eno erimu entalo z'otagenda kukola ki kusobola kati era waliwo era omugundi omulala eyo omuwala babeera eyo gundi nakiwoge wabeera emeeri egenda ekalangala nangamba eri waliyo omulimu gwakola mu saaluuni onaaza batumubiri biki biki kale nambaliramu oyo omuwala yajjangawo ku botiki ng'agulagulawo ku gundi kuba botiki yalimu ebizigo nga tutundawo n'engoye ng'atera okugulawo ku bizigo ebyeri ebyabakazi nebyerusa kale tutwale bwe tutyo naye kati omuwala we nandiramu kumbe yali annimba omulimu tegwali gwo gwalikola mu mbaala kati ng'emmeeri yali yakusimbula saawa ttaano saawa ttaano bwe zaatuka emmeeri n'esimbula emmeeri yali yabwerere ogirinnyo bo be bansasulira kati we bansasulira bakusasuliranga anti oli yamugamba sasula bw'atuuka eno ngenda kukola ki nga mulabyeko njazi kuddiza gwampeereza omukozi gwalina osasula nze nja kuddiza ssente ko omuwala tekinnabuzibu
Natuke ekalangala. Omusajja akuba namwenda kuba bangamba ojja ntuukira omukyala gwe bayita Flora atunda obummonde. Koze bwe natuukira awo ne mbuza omusajja nga bakola ki nga bamumanyi. Omusajja we yajja yagira ku piki zaali ziweze essaawa bbiri. Nze nsuubira kugenda mu saaluuni. Omusajja n'agamba n'omuwala ajja kunkolera. Nga nze nzize neesunze kubanga omuwala yali angambye buli mwezi bagenda kubanga 15,000. Kale nga ndaba sente nnyingi kati nga nnira n'omuliro kati awo kwe kutomera ate ebbaala nga kuliko loogi. Ngenda okutuuka omusajja tabawa lunch mulya kyaggulo nga najjanjaalo. Neesooka ne ngumirembera kuba by then nali sirina sente zinkomyawo. Neŋŋaaye kati ŋŋenda kuddayo ŋŋenda kutuukira wa. Omuwala yansindisa akimanyi ŋŋenda kola ki? Kola. Kati bwe natuuka eri natuuka essaawa ne nnyingira omuwala oyo ne nziramu ne mukubira essimu. Namugamba waŋŋamba omulimu gwakola mu ki? Mu saaluuni ate nga ndaba bbaala. Essimu n'agiggyako. Oba yanteeka mpulakalisi kuba nagikubangako ng'engamba bbize ne ntuuka ne nkita ne mmanyiira ekifo. Embeera z'ekyo ekifo ne tubeerawo kuba nasangawo omuwala baali bamuyita promise kati ne ŋŋamba omugagga nze bane sigenda kwozanga masuuka ate empeereze n'omwenge. Naŋŋamba omuwala ono ayoze ng'amasuuka g'okole ki? Weereze omwenge. Kati nga buli muwala bamuwala omu mwokola ki? Mwosula. Ku loogi kwennyini kwalingako luumu nga batwawula kati nga bagamba gwakola mubaala gy'otereka ssente tolina ssulayo na bantu baki balala. Buli omu alina ssula waawe n'akola ku kimu loogi. Kati n'embeera waawo omuwala yatuuka ekiseera akumpanya ssente za loogi ekibe ki kati oyo ye ne promise bwe nasangayo. Kati bw'atuuka ng'ate alya ssente omugagga n'antuuza n'agamba oyo mugobye. Gwe sigala kuba nze nali nkozesa nnyo amazima. Sente z'omwenge ng'omwenge nga nze nkola bukozi ssente naye nga ndaba ssente nnina nnyingi. Nga nze muwabuwi ng'agenda atusubulira omwenge ng'abuza mu bbaala. Kati ekiseera ne kituuka omusajja n'agamba njagala otandike ng'okwesasula. Olwo nga ssente zijja? Walingawo ssente ng'ekifo kikola. Nga mwe babasasula? Nga atusasula. Kuba olyanga abagenda kuwaga 15,000 naye natuuka ng'omusajja agamaze wammanga bamunaana. Naye ng'omunaana azikuwa? Yali azimba. Kati ekiseera kyatuuka omusajja n'agamba njagala obeere nga weesasula. Naye ng'abantu bangaa weegendereze ki? Omusajja oyo mulwadde. Nga nze simwagala. Mulwadde ki? Siriimu, yalina obulwadde bwa siriimu. Kati obudde bwali buzibye. Naye nga simanyi lwaki yagoba oli omuwala speedi nga mugaleeta abawala bannyambeko nze mmenyeka biki kuba emirimu gyalinga mingi kwoza kwala gundi loogi runzi n'okuweereza nga bimmenya nnyo. Namugamba mwami Vera mbadde nkusabuleeti y'abawala abalala bannyambeko. Nasooka n'agamba sooka olindeko gira obeerabeerawo nze nja kujja nga wano okuyambengako. Teyajjanga. Ng'ani ayamba boosi? Ye kennyini. Kati ekiseera kyatuuka kuba omwezi gwange gwali gubulako ennaku bbiri. Ennaku bbiri ne ziggwako ne neesasula nga bwe yali aŋŋambye. Kati bw'abala nti neesasudde kati waliwo omusajja yali atera okusula mu loogi ezo yawulirako nti njagala kudduka kola kikomawo e Kampala n'amugamba omuwala oyo gw'okozesa ayagala agenda. Bwe yakiwulira kola ekiro najja n'aŋŋamba nti njagala kutwalako ku beach. Konze saagala. Nagagala we bbaala tofaayo. Boosi? Namwagi gala tofaayo. Konze nedda sigenda genda. Nasooka n'avuga piki ye n'agenda. Nalaira piki? Namala n'akomawo. Nenga musajja ola. Neesooka ne neesibira mu luumu we yakola ki? We yakuwa. Kati we yadda n'ankonkona. Ayinawo ssente mmeka awo? Namugamba nayo 10,000. Nagasooka onzimbe. Bwe naggulawo. Teyanona ate mukwasa ssente. Yasooka n'agasooka olindeko nabye njagala okukubuuza. N'atuula ku buliri. Bw'atuula ku buliri nze ne nnyimirira ebbali. Bwe nnyimirira n'agamba naye waategedde. Olaba otya singa nkuwa bizinensi eno n'efuuka yiyo. Muli kati mu mutima nga ajjukira ki? Omukyala eyandabula n'agamba omusajja omukole ki? Mwegendereze. Kati nze nga natya nnyo bwe namutunuuliranga nga ndaba tuliwo ffeka kuba ekifo kyali wantu nga tewali bantu. Natya nnyo ne nga omusajja ono abadde ki? Kyeva ne mugamba nze bizinensi yo sigyagala. Namugamba kati ogenda gimpa ng'osanyuse. Nze nsanyusizza okukolera bulungi. Namugamba
Sijagala, nangamba wategedde. Tinaye tugendeko ku beach. Lwaki tewajagala kubanga kwezi bango wali toyina sente? Nali sirina naye natyamu kuba omusajja yali ayina mukazi we ate ayina agazibu ge ate ye mulwadde naye nga asingamba bizinesi nayinza okunfuula mukyala we. Gazibu ki ge yali ayina ge wali olabye? Era ki okubeera ne sirimu kiba kizibu. Kaakati bwannemerako natuuka nenzikiriza. Ne tuggalawo olumwe nali sananga tugendeko ku pichi male tugendeko mu sauna kuba nze sauna nali sibimanyi. Bwe tutuuka mu kagundi gye bambalira abakazi n'abasajja wanjawulo. Kaakati bwe ntuuka eri nanga weya mulegwerefaayo. Nemugaye ate ontwalawa. Nensoka nenkambira nennemerayo wabweru. Ye kati naagenda mu sauna bwe yavaayo nagenda olaba mwana ekikopo bakiba kyakyayi saategeera. Nanywa kyayi. Bwamala okunywa kyayi. Kati nno nga ntunula ku ssimu zaali ssaawa 7 ogw'ekiro. Kati ng'omutima ogumu gungamba, omusajja oyo watya anakukwatira mukulu. Omulanga gungamba, oba funa owa boda akutwale. Naye nga okuva we twali ku beach okutuuka gye twavudde, waaliwo ekibira. Nga waliwo ekibira. Kati omusajja wamala okuyako. Okuva we mwali ku beach, yali era mu kifo kye kimu ekyo? Esebo. Nga okuva ku lodge omali musula n'okutuuka ku beach kifo kye kimu naye nga waliwo ekibira. Waliwo ekibira kati ekibira ekyo omusajja ng'akwata pishi nga agisamba olowooza entula ku ssaawa natidde dda laba ntebakyakola ki tebakyatambula kati mu mutima ne ŋŋamba kyonna ekijja kijje ng'atuula ku pishi bwe twatuuka awantu ne tubanga abambuka nanga pishi ekozeesi ezise ne mubuuza esika esikira ku nze kati nga twazze ng'amulimu amafuta. Pishi esoba tugenda kukola tutya? Namugamba nemwamuveera tutandika bintu byo. Omusajja nanwanyisa n'ayagala okola ki? Ekyannyamba yali atamidde. Ekyo kye kyannyamba. Musajja kuba yali wakiwago. Bw'anwanyisa okunkwata, yankwata mu lugoye bw'ati nga siinawe neekyusiza. Nanga oba ogaanye okumpaako ngenda kukola ki? Ngenda kutuusako ng'obuliisa maanyi. N'agamba nakugamba nkole bizinensi n'ogigaana ekirala oyagala ki? Namugamba bizinensi ye sigyagala, yo bizinensi ogimpangaani, oyina mukazi wo abeera wali mumanyi. Bizinensi ng'anansanga ngituddemu n'atuusaako bulabi. N'agamba tofaayo, bizinensi zange sizize. Omusajja simanyi Katonda bwe yanyamba n'akola bwe nti ne musindika n'agira n'atagalamu kati niyo gw'omwenge ogwali gumuliko. Kati nze nadduka nzirayo wa ku beach gyanjiki ne ndiiramu abawala abaali awo. Bwe mbaliramu oba ye yagenda ssaawa mmeka ssaamanya ne banyamba ne bansuzaako naye okunsuza baali bakoze ki? Baali bagaanye. Bwe banyamba ne bansuza obudde bwakya kumakya. Ne ŋŋenda ku poliisi nekola ki? Ne muloopa. Bwe muloopa poliisi yamusangayo wa ewaka ewuwe. Poliisi bwe yamusangayo nze ne baŋŋamba oyina ssente nsobola okukola ki? Okujja eno ne zikutwala ewammwe. Kwanza sizirina. Poliisi obatandika otyo bagamba omusajja yankutte? Nze nabagamba omusajja bw'ati ne bw'ati kuba yali amanyikiddwa Kalangala. Kalangala si nnene nnyo esobola bw'oba oyinamu ku bisente omanyikwa kati bo baali bamumanyi. Kati ne bagamba musajja oyo fayiro z'alina wano zakola ki? Zakutulugunya abaana. Kiki? Kati bapoliisi ne bakwata piki zaabwe ne bakola ki ne bavuga ne bagenda we bamusanga era ne bamukwata ne bakola ki? Ne bamusiba. Kati waliwo omuwala yali omwo mu Kalangala yali atandise okubeera mukwano gwange. Kati kyava kati nengera ne muli wange. Nga wali mwangu okukola emikwano buli wamu wali ogenda. Anti nakolanga nnyo emikwano okuba naatuukanga mu kitundu nga ndabe n'abeeramu obw'omu ngenda kubonaabona nnyo n'okunyigirizibwa. Kaakati omuwala oyo bwe yatandika okubeera mukwano gwange teyali mubi kuba aliwo e Masaka nga bamuyita Shakira. Namugamba naye watagedde ninawo ssente weziti naye engoye nze nina sirina we ngenda kukola ki? Kuziteeka. Nanga ssente omanyi genda ku waliwo oguleko ensawo. Nagulako ensawo ya 150 nasigazawo 300. Olongo oyina mmeka? Yali 180.
zebakuwa nze nazeesasula tudeke wakola ebbanga lenkana kyawo ogamba omusajja yali akwate yali emyezi esatu nga mu myezi esatu wasevingako 5,000 anti kati ziri yampanga nagendanga agulako engoye kuba nagenda n'obugoye nga buti nga bangamba omuwala oba okola mubala olina okwambala woti nebwoikati nga nsibako n'ebiri kati nga nze simanyi nti ndibuuda nga nze sibimanyi nga ngamba kasita banga omuwala akola mubala alina kwambala wati ne bwati netandika n'okwambala kale bye nali sambala olw'okubanga omulimu kati omuwala oyo bwe namulira era ngamba engoye bw'oba tolina waziteeka kolaki gula ensawo otiikemu engoye ezo oji obeereku wano ki olunaku lumu kati we nafunira pulogulaamu eyo evaayo kuba naitayo ku feri e Masaka waliwo omuvubuka naye era yali mukwano gwange namugamba njagala fuluma kalangala naye siina ssente njagala kugenda nanga nawuliddeko nti omusajja bati ne bwati yali agala kukwata kozeeye nangaka 10,000 gw'okujja wano gukutwale ku feri omuvubuka yali wa booda yali mukwano gwange kakati bwagumpa kati awo olinnyawo akamotoka bubanga buno buspecial bukola nga taxi kakuvuga ne kakutuusa ku feri kati bwe natuuka ku feri feri ne tulinnya neteeka e Masaka kati e Masaka nekozesaako omudoozi 12,000 okutuuka e Kampala then balance era nemukozesa nenkola ki nenzira ewaka ne maama yeeranga nnyo okubanga nali nzizeera okukola nzizeeyo siina kyennina kuba saatawana kuddayo eri wa taata natuukira wa maama soko mbuli mukata abazadde bo wali oyogeranga nabo nayogeranga nabagamba emirimu gyokola nayogeranga ne taata yekka atulaki wana maama ebiseera ebyo kale nali okubanga yali yakajja ate nga yali yansuula naye soogera nnyo naye kuba yajja nkuze yali yansuula nga ndi mwana muto naye nagenda okutandika okwogera ne maama nga nzizeeyo ne munoonya wapangisa ku bbeeri netandika obbeera naye kati bwe mbeera ne maama waliwo era omuwala nga namalawo ebbanga awo sikola ndaba ndyawo kuba tukomye wali Masaka oli Masaka oyingidde Masaka oba eyo n'ovuddeyo e Masaka navaayo nenjira neninyobroka nenziza ekibogolo sente ziweddewo zizeyo siina kyennina komitwal3 otukoota ekibogo ekibonga nalinnyawo emboroka anti balance oli kati nga wekunyumiza muvuka nyamba nampa 15,000 gwalina okungi gyeri kalangala guntuusa wali ku feri ku feri anti era kibeera awo ne waliwo akagendo kyokutuusa emmotoka ekuteeka awo emmotoka mulinnya naye ku kigyeri kiri kati kyo tekikusaba sente oza bali abakamotoka be bazisasula kati bwe ntuuka e Masaka tekyanziwalira nnyo kuba by then transport yali mutono nnyo nga tebasaba sente nnyingi nenninnya nenkomawo ne kwe kufuna emmotoka enzize ewaka ekiroga naye nekyo okuddayo wa taata kuba waliyo omukyalawo nanoonya maama we yali apangisa ne mufula ne mbeerawo naye okuva ekiboga kuva e Masaka paka kiboga sente zalinga mmeka okukebikusera Masaka by then baali baleetera baneetera omutwalo ndowooza era gwali gumu okuva e Masaka paka kiboga mpaka wano e Kampala kati era ekiboga wava Masaka nodda Kampala then nova e Kampala n'olinyeza ekiboga kati bwe ntuuka ekiboga ntandika okubeera ne maama kati taata ye saalinnyayo kuba aliyo oyo omukyala we nga simwagala nga saagala kuddayo kuba yali yampiseera bubi kati nembeerawo ne maama yali mukazi muyombi nnyo ng'abeera ayombayomba bannaye kati oli wano otokola biki biki ye bannaye taata olwaki teyakuweerera bikikale nga byeyo byabeeramu kitegeera nembeerawo nga ne maama naye antami ne maama ono enatula asi namugamba ne maama wanzaala akaana kamu naye lwaki ombonye namwe singa okunoonyezaayo kalimu okusinga okulangira anti tanoonyereza takoze ki wabula abeera akola ki anyombesa kakati nembeera waawo ne maama maama ye yali akola maama yali ayina gundi restaurant we yali akola ng'atunda mmere kakati nembeera waawo kale maama yanyombesa nnyo nempula nga nekyayeera nefunako ekirowoozo ate ekikomawo wa e Kampala
Netandiko. Netandiko kolashi, nempanga panga, nenkolashi nenonyo obusente. Nemukubuno yanga bana basajja bali bankwana ku simu benna kumiranga. Nobe transport yena kujambala biko nkume mbali maze nonya zinkomyawo e Kampala. Nazira mu minya nkomawo e Kampala. Pensa unajimulekera. Mama, olw'obusungu buli nayina akasawo k'omungalo nateekamu engoye za lisitati neegimulekera kati neekomawo e Kampala naye neetuuka bwe natuuka e Kampala sirina we ntuukidde sirina we nkoze ki wabula nze ndi awo ntambula butambuzi kolona siba nnoonya mulimu kati we omulimu ne gubula ne gugaana kati aho okusula ne wakola ki aha ne wabula kati nze ne binsobera ne ngenda ku stage ya boda nakajja nno n'okugitegeera eri awo awo nga kugundi awo kuhaamu stage ya boda ng'ovudde wa Namirembe oba Namirembe omanyiyo Namirembe road ku haamu yaawo haamu ey'omu Kampala sebo eyo stage bya boda kwe nagenda nze nga ndabasi alina wakudda ne ngaawe nasula munaabayaye bayinza okunkwata nengaane bannaye nebyensobera kale enjala ennuma sente nafuna ezintuuse Kampala ez'okulya nezikolaki nezibula kaakati bwe mbeera awo kati waliwo waboda yangamba naye ngenda kukuyamba omanyi nali muto ate nga ndi muwalanyirira kati nga webandabaga ne bambi oli muwala mulungi kiki buzibu ki kati nga bonna banjayanira kati omukyava ngamba n'omwana kyetubalukola tugende nkupangusiriza looji weebake bwe yangamba okumpangusiriza looji namanya ki ekiddako nasinga nze njagala buyambi kufuna wawe nsula nkeere ku makya ntandikire awo kuba emisana luba lwanga okusinga ekiro aha kati omuvuka nga nvuga bwantwala ayinako eyantuusa waliwo ekikomera tewatera kuyitayo nnyo mmotoka n'apaakinga awo pisi nkutwala naye tugenda kukola bwetu ne wetu kale nannemesa naye nga omanyi bwe kiba kiganye nga kikalubiriza aha ndeka wano sigenda kubeera naawe n'avuga namyaka nkuvuga enkuzeewo ku stage we nkujje yanvuga nazza ku stage wakoze eki wanjigye nagamba naye omuwala mukomezawo omutima mungi era avuka ne bamugamba gwe ebyo tubimanyi obadde olina kyomwagaza so si kumuyamba omuvubuka omukyava bagamba yali munyankole bambi yanyamba nnyo yabagamba toyambanga muntu ng'olina ky'oyagala okukola ki aha kyava ngamba jamutwale wange tweba kati ndo tukewo nga waliyo ki omukazi nayikiramu mukyala we namugamba omuwala oyafunye obuzibu ebuti neyo ti omukyala teyali mumi ne banjali obuliri ne bukya ku makya ne mwebaka kati wewakya ku makya nga nze nasula sebasenga ndowooza bukedde ngenda kutandikirawo omuvubuka naye nga budde bukya ngamba kati bukedde ogenda kuloota kyava ngamba naye omanyi kyogenda okukola waliwo omuganda wange ekyengera akala omukozi akola ki akola waka nga housemaid kati nenzikiriza kuba eyo awo nali sirina kyakukola aha bwe nakkiriza naavuga yanevugira n'antwala wa ekyengera natuuka ekyengera bampisa bulungi kale omukazi teyali mubi yampisa bulungi nnyo ne mukolera nga nsasula okulya nga ndya bulungi engoye nga nyambala nga nyambaza kale nga yanfuula omwana kati omukyala oyo agenda afunamu entakkanya n'ebbaawe kati omusajja oyo yali alina mobile money ekyengera kati omusajja ankubiranga ngamba jjangu ku mobile money kuba nali nina essimu nga jjangu ku mobile money naye ng'omusajja abeera mpita ayita nga mukyala we yayina gundi edduuka awo ku gundi ku kikuhaamu nga ye akolera oli ogwaboda oli yali sista we nga yali ayagala omukyo omukozi nze olwo nali nfuusa omukozi ewaka mbakolera balina obwana bubiri kati obwana nga tebuliwo nga yabutwala waabwe wa nsangi omukyala bali bamuzaala nsangi naŋŋamba maria muzowa n'abaana mbajjeewo tewali kigenda kkumenya kyenjagala kunjoleza kingoye nakukuuma bintu byange nakusiimuula nyumba nakugiwongoosa ebeerenga ekola ki aha nga kyagala kyokka kaakati nembeerawo nemanya embeera z'omukyala nemanya biki by'ayagala anisaba kyatokabbaawe n'akwana ate bbaawe ngeyakuleeta
bawe yali yali abeera mu ye yali takolere mu town nga ine duko mu kyengera kutota awe kyengera awo yita ngoti ne weyongera keri maso katini kakati omusajja nga abeera nga bajangu mobile money ninagenjagala okutuma kati otuka ku mobile money agamba de yamtwala ku specials hotel gundi ekyengera eri awo namugamba naye anti yangambye okukola bwenti ne bwenti naye agenda sanga sinabikola ajja kuyomba oyo muveeko naawe kati omukyala agendola enamba ya bba akwata esimu yange nakuwaliddwa ku makya akwata esimu yange akebera asangamu enamba ya bbaawe namuuza omusajja nabeera kukubira kugamba ki kola n'apangulo kati yagenda nakukola nanyinga nnyonyinyonyo naye yali mukyala wange ebintu byatukwata mpola nagana yagasajja nanga ajangu nenankwata ku mukono netukkirira netugenda mpaka ku mobile money otwatuuka ku mobile money kakati omukazi agamba bbaawe badde nkusaba nnage njagala okwogerako naawe omwana ono obeeranga omukubira omugamba ki teyalenkaana kuba waliwo abantu awo sajja natandika okugamba omwana oyo nali nnawe njagala omutumako eri simanya kumpi awo ne ku rose garden kibiki n'atandika kale ozimbazimba ekibooze omukazi n'amanya nti omusajja akolaki amulimba kati omukazi nga ate so waliwo n'emesagi gye yasindikirako yaleeta obuzibu baire nali simanyi nti mesagi basa nga simanyi nti oba bazijjamu simu naleka mundeke kati omukazi nga mesagi eri yeyasinze okukolaki okumuggyako ekyokunkubira kyandibadde awo naye mesagi yeyakolaki yaleeta obuzibu kati nga nziza ewaka amugamba kale yanenaeriyoze nga yanzizayo ewaka nagamba naye omanyi kyangu saagala onimbe badde nkukwata bulungi ngaomuki omwana wange musajja badde nkagamba biki nga munyonyola nga munyumiza kuba nali ndimu obuto nga ndimu n'okutya nensalamu nze mugamba amazima mugamba kumbe otabula maka nga simanyi nti nze byemugamba bikola ki bimujyako omukazi n'atabuka n'atabuka nnyonyonyo n'ava mubeerako lo teyakola nakukola n'anyiiga nnyo kale kyenali sirabangako mumutima nengansi ngansirise nomugamba nze talina byamaanyi byadangamba singa ebyo byonna tebikoze eki tebaddeewo naye bbaawe nali ngezaako okumwewala ekirungi yali tasiibawo waka ng'aleeta ki tulo ngaomusajja angezaako okumwewala naye omusajja agezaako okunsindikiriza ng'agala akole ki abeereko nange naye nga mugamba nedda nga ne wajja nga njoza ngoye ngaagala singa wano waliwo omuntu okumpi asobola okwolezaako ku ngoye ne tumusasula omanyeka nnyo nga anti singa amusanga ng'azooza ayinza okumbuuza ki ekyandeeta wano guno gwe mulimu gwange.